Eno ye program yo ensulo eyenkya wano ku 3 ABN TV. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Zabuli eyabiri mu nnya olunyo lusooka. Luno no lugamba nti ensi ya Mukama n'okujjula kwayo. Ensi yonna n'aba bagituulamu. Olunji lwo ndwagala nnyo mulamu bwange kubanga lumpe essanyu era lumpe essuubi. Nti buli kintu kyonna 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 ekiri wansi w'enjuba eno, buli kintu kyonna kyonna ekiri wansi w'eggulu, kyonna kitambulira ku maanyi ga Katonda. Kabube bukulembeze, kabube maanyi abantu bonna bonna bali mu nsi eno, amaanyi gonna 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 abantu bonna batambulira wansi wa mukono gwa Katonda. N'olwekyo nange kimpa amaanyi okuba nti Katonda yafuga obulamu bwange era ntambulira mu ye, awatali ye tewali kyenyinza nze ng'omuntu. N'olwekyo naawe nkulekera olunyiri luno omanye nti gw'oyinza okusalawo okulowooza ebingi naye byonna biggwa nga Mukama yasalawo mu bulamu obwo mu mbeera yonna. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Atenderezebwe Mukama kubanga awulidde bye musaba. Omulabe waffe omulungi, nkwaniza nate ku lunaku luno olulala enkya ya leero. Mukama tumwebaza, atuyisizza mu kiro, nkwaniriza ku pulogulaamu eno eŋŋanzi ensulo ey'enkya ku 3ABN TV. Nze Seruwagi Peter omukadde ku kanisa y'Abadiventi e Makerere gye bayita Adventist Center. Katutandike n'okusaba. Mukama omulungi, olunaku olwaleero osiimye tube balamu, otuzokusizza obukeesezza obudde, obeere wamu naffe nga tuyiga mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Eky'okuyiga ky'olwaleero kiriko omutwe ogugamba okusiba okusingayo emirembe. Okusiba abamu mu Lungereza kubayita betting, kubanga okusiba kifuuse ekintu ekya bulijjo, gufuuse na mulimu. Tulaba abantu bakola sports betting, kyekyokulabirako kyenyinza okuwa. Kampuni ziguddewo mu buli nsonda ya Kampala, ate era nsuubira n'ebibuga bingi. Edda ennyo sports betting yabagagga nga bazannya omuzannyo gwe bayita polo gwa mbalaasi, nga abagagga bajja ne batuula mu kisaawe balabe embalaasi ki esinga okudduka, eruwa esingwa etendekeddwa obulungi okubuuka okutambula obulungi nga bw'abagagga, kubanga bwabangamu okusimbawo ensimbi nnyingi. Oli bwe yafiirwanga n'agamba nedda, nja kuddayo embalaasi yange gitendeke bulungi, n'akomawo. Ne kugenda mu kye tuyita kasino.
asine nano yoza abanga mu kusinga bagaga ni na nezijjamu na abantu ba bulijjo kati tukiraba kiri mu sports kirine ku simu oyinza okutuula wano nga waliwo omuzannyo weekend yeno Arsenal ne Manchester United naye aguwagira timu ki nooteka ko nootebereza ani anateba anateba golo meka nootasula nooteka yo sentezo bosinga noofuna kifuse na kyanfuna eri government era beba mu muggalo beba kiggala n'enfuna yakendeera kubanga era ensimbi zijjibwa mu bantu kale nno ne gufuuka omulimu abavubuka bangi tebakyayagalira ddala kukola akeera bukeezaawo n'akola betting n'ezijjukira edda waalingawo n'okuzannya amatatu njagala okulaga ebika by'okubetinga ebika by'okusiba okussaawo n'ogamba nti ze ntaddewo ssente ne tumuzannya amatatu abantu ne babirwanira namu waliwo n'omu yasigawo mukyala we gwe nawulirako ne oyinza okusigawo mukyala we mukyala wo nga tabitegedde ne bagamba oli yakusinze ka mutwale naye ekyawandiikibwa ne kiva mu Timoseo ekisooka nga tutunuulira essuula ey'omukaaga n'olunyiriri olw'ekkumi kigamba kitya nti kubanga okwagala ebintu kyekikolo kye bibi byonna waliwo abantu abayaayaanira ebyo ne bakyamizibwa okuva mu kukkiriza ne beefumitira ddala n'ennaku ennyingi beefumitira ddala n'ennaku ennyingi kubanga bayaayaana kakati okwagala ekintu si kubi okwagala ebintu kuno kwagala bintu kubanga neewuunya akyesoogedde eko ennaku zino waliwo ensimbi ze baleese ssente ng'essente ezo Bitcoin toyina kuzikolerera ogula Bitcoin kati n'eri ku mitwalo ena egya ddoola naye nga bw'osobola tosobola okubala mitwalo ena egya ddoola okugyako ng'olina ssente ezo naye buli omu esuubira okugula Bitcoin mu bazita cryptocurrency si nsimbi za bulijjo naye bannaffe baatuyingiza mu kintu ne batugamba oyinza okufuna okola bw'oti bw'oteeka wano kubanga abantu baagala nnyo okufuna nga tebakoze munnange nange nakigwamu ngenda nyiteeka mu nsimbi zange nga njagala okufunamu ate bw'oteekamu bw'oti osemanyi ofunamu bw'oti okukkakkana ng'ogula bit ennaku ezo Bitcoin yali ku ddoola 12 ne ngamba oke benaaba nsobodde okusavinga ne ngifuna ndowooza nkisobola ne mwana watu ozannya emirundi esatu ogwokuna essente zo zonna ne bazirya ate tolina gy'owooza kubanga ennaku ezo tekyali na official nga ne gavumenti tekimanyi nga ssente zikuweddeko oba ozeewoze naye okwagala ebintu kyonna kiva mu kintu kimu kyokka nti etteeka ly'etteeka ery'ekkumi etteeka ery'ekkumi okwagala ebintu okwegomba titeweegombanga kati okwegomba kuno kulimu twagala tukutegeere waliwo abeegomba nga tebalina tekikugaana kwegomba oba nga mmotoka ya munno yino ogamba emmotoka eyo njagala juzi nali nvuga abaana mbajja ku ssomero mbatwala eka banogamba omadadi emmotoka eyo emmotoka eyo ya bulu mmotoka nnungi njagala amataala amataala gaayo malungi gasinga ku atigana agafe si malungi nnyo
kati okirawo mwana muto ne yalabye ekirungi ate bwe kivaawo ne weegomba omukazi okimanyi nakyo kwonoona n'ogamba omukazi oyo mulungi alina kino alina kiri yakulabwa ati ovaawo ne weegomba ennyumba ya muninaana ate ennyumba eyo nnene nungi senga nze njiina kati okweyagaliza si kubi okulowooza nti bwe nnaakula nja kugula emmotoka bwe twali ng'abato n'ogamba nja kukula mmale okusoma ngula emmotoka mpase mbe n'abaana nzimbe ennyumba ebyo byonna si birungi si bibi naye obuzibu bulina ekintu kye bukusigamu ekibi kubanga ne sitaani yennyini Lusifa okugwa kwe kwava mu kwegomba kifo kya Yesu mu ggulu n'agamba nti naye oli ye nga ayisibwa bw'ati ekifo kye kyali kirungi nnyo nga yaakulira bamalayika bonna ng'alina amaloboozi amalungi ate nga mulungi asobola okukola kwaye etali wano ne kaakati tebangawo naye naye okwegomba kwamuviirako ebizibu ne twesanga nga tuli wano naffe ate ne tukigwamu kubanga Adamu ne Eva baakitutwalamu naye okwegomba oyinza okwegomba ng'oli muwaavu n'otasobola kubaako ky'okola n'osigala wali ne yeegomba ekintu ne kimubeeramu ekivaamu kuba kubba n'osanga omuntu kino akibbye kiri akibbye ate ne bwabba taweza kati olabe ebizibu bigenda binnya kubanga weegomba kubanga osobola okuba n'ekikyo ne kikumala n'okola ennyo n'ofuna naye buli lwe weegomba ne oyitawo weesanga otuuse ku leve endala ate watyo omugagga yeegomba ayeeyagaliza kubanga alina ssente asobola okwetuusaako buli kimu n'agula ekibanja tulina aba disitulikiti ewaffe sijja kwogerayo naye oli yajja n'atugula yatandika n'agula n'aga wanonguzeewo olwakomo n'aga nannyini ttaka nze naguze ekyalo kiramba bino mbiwulira bulijjo nino ogamba omuntu asengudde abantu bano bonna agenda kusiba faamu tabafuddeeko abantu babaddeyo emyaka mingi kituufu ettaka siryabwe naye n'atwala buli kimu bulijjo okoma okwegomba n'agagga asinga obugagga juuzi omu ku bo yagenda mu bwengula yalaba nga ssente z'alina tasobola kufuna kintu kiyinza musanyusa nnyo ng'okugenda n'akozesa ssente buwumbi na buwumbi n'oba abagamba senga ssente ze yaziwadde abantu abalwadde ba COVID abafa obwavu naye naye yali ayagala okwematiza awulire nti alina kyakoze ne mugagga munnoomu n'akikola naye n'agendako mu bwengula ate nga bagendayo ne eddakiika ntono nnyo naye bo kya buwumbi na buwumbi okwegomba mumuva mu kweyagaliza oba bintu bya mumaka oba bya bufuzi oba bya kufuna neweesanga nga bikusuula mu buzibu kubanga buli lwe weegomba weesanga ogudde mu nsobi kale nno omugagga ono ng'agenda okuzannya mu Amerika yatandika na kuzannya bintu bitono n'agenda mu kasino bwe yazannyanga ate n'aba nga tafunye n'agende wa mulinaana n'amugamba mpolaayo ku ssente n'amuwolayo ssente ntonotono n'agenda n'azikuba ne bamukubirayo olwa n'afuna excuse n'atunda ebibye efamiry n'agijja mu nnyumba oluvannyuma ennyo n'atandika okubba ekyavaamu ng'asibibwa omulala gwe tulaba mpozzi yali mukyala omukyala n'ajja n'ekinusu kye kimu bwe kiti n'agenda n'akissa mu kyuma
ekyuma ne kiwawa ne kikuba ne kisanyuka ne wabeera wo abantu bonna ne batuna ne baga kiki ekiguddewo omukyala ne yeetonda tuba ne munansonyiwa mukyala yali mukadde ataddemu ekinusu eki naye ekyuma ebyuma ne bikubagana bwowangula ebyuma sente ne ziyiika nyingi nnyo naye ye teyakitegeera n'agamba bannange munsonyiwe nataddemu gundi kano naye saategedde kiki wagenda omugamba nti nnyabo wangu de mitwalo ebiri n'ekitundu ejja dola naka chichi omukyala ne bamukwatira ebintu bye ne bamuwa sente n'agendeeka eyazi n'ekinusu eki n'addayo n'ensimbi nyingi naye okwagala kuziba okwegomba bw'atuuka eyo ng'amaze okukola ebintu bye n'akomawo n'agamba olaba luli nassaamu ekintu kimu neefuna naye kati kanzeyo ni zine nyingi zino ze nina zenda bakuwana nja kuwongera okuzaaza n'alyoka addayo naye ebintu tebifaanagana bulijjo ennaku siziba zezimu omuzeeyo ono bw'addayo ensimbi zonna n'azifiirwa yafiirwa emitwalo esatu egya dola ng'ayiseewo ne waliwe yali afunye kale okwegomba waligambye nti owayinze ngenze naye okwegomba kiri mu mutima muli kiba kibi ekibi nga kikuyingidde tosobola kumatira kintu kya bulabe munnange bw'oba ku mulimu bw'oba osoma bw'oba oweereza fuluma weebazenga Mukama ekyo ekitono kyakuwadde ate ne bw'aba akuwadde ebingi bikozese bulungi osobola bikozesa emirimu gye waliwo okwegomba tugamba nti okwegomba kubi waliwo ebintu ebirungi bye tusobola okwegomba twalyegombye ebintu ebituwa okuweereza ne tugamba naali yagadde okubuulira naali yagadde okuwaayo oluwe kuzimba ekkanisa waliwo ebintu ebirungi abantu bangi nnyo tebalina oyinza okuba nga gw'oyina omukisa oyinawo ky'oyina naye ofaayo n'ogenda n'obawaako ekitono kubanga oyinza okulowooza nti agaba yabeera n'ekinene nedda guba mutima ekitono ekyo ng'omaze okugyako ekya Mukama ekitundu ky'ekkumi funa omuntu gw'oyamba kubanga omuwa okwebaza Katonda naawe obujulizi nagaga omu asinga omu kubasinga yali Rockefeller. Rockefeller ensimbi ze bagamba yazifuna mu bintu bibi nnyo yalinga abira ku mayanja semayanja eyo nga bagamba blood money ensimbi ze zaalimu nnyo okutta naye bw'alwala ng'ali ku kitanda n'atunulira obugagga bwe bwonna inaagamba naye ensimbi zino zonna zinna tezinnyambye omusawo ng'amugaye nti oyina ennaku ntono yasooka muga myezi mitono obulamu bwo bugenda n'alyoka agamba n'atandikawo Rockefeller Foundation ekibi ekitongole ekyo n'atandika ng'okuwa ku nsimbi entono ze yayina bawulidde amataba egindi India ebuyindi n'aweereza ssente emitwalo ebiri egya dola yalina buwumbi bagenda okuzza ripooti ng'ensimbi entono ennyo zaakoze ebirungi obulamu bw'abantu lukumi bwawonyezebbwa n'awulira nti wa musisi alina we yakubye n'aweerezaayo obuyambi yagenda okulaba amawulire gonna agaawulira agakomawo malungi inaagamba naye ensimbi zino entono ziyambye zitya abantu bano ng'ate nze alina naye kale ennaku zine ziyitawo omusawo ze yali amuwadde neyeyongera obulamu yagenda okufa nga ensimbi ze zikoze bwe twogerera nga ekitongole kye ekya Rockefeller kikoze ebintu bingi nnyo kiweereza wali ebizibu ne kikola research okunoonyereza nange naganyolwako ku byo kusembi ku nsimbi ezo nensobola okusoma masters yange ne ngamba nange okusimbiza Rockefeller nafunako
okweyongera okukuguka mu byenkola n'okuweereza. Kale waliwo ebintu bye tusobola okwegomba okukola, ebyo Katonda byatwagaliza okukola. Gwe nange nga tukola ebintu ebireeta emirembe, Nagagoyo Rockefeller yafaayo emirembe. Ate yalifudde bulungi senga yafuna emirembe gya Yesu. Namanya nti sifudde kubanga ne njja kuzikira ne nebase bwebase. Ti Yesu Kristo bw'anaalabika ku kirenga ze, njja kuyimuka. Njja kuyimuka nange nsobole okuba mwabo abanaagenda mu ggulu ne mu nsi empya gy'atusuubiza. Kale nno ow'oluganda, mu bintu bye tulina okwewalira ddala kwe kwegomba. Okwegomba ebintu obuntu tosobola kukuta. Ne bw'eba mmere osobola okugirya n'ogejja ate n'ogiyiwa ate nga tufa ne ku banno. Bikiba ziba nsimbi n'oba nazo, banno ne bataba nazo, naye ne bw'ofa toziikibwa nazo. Biba bino bya bufuzi. N'obeera nga gwe bamanyi naye nga banno tobafaako. Kale nno tulina okufaayo ne tukola omulimu gwa Mukama, ne tukubanga tuweereza kubanga ekyo Katonda kyatwagala tukole nga tumuweereza. Yesu yatugamba bwe tutunuulira mu mateeka gonna, etteeka eryo lya kkumi si kubanga lye lisingayo obutono naye kubanga kkulu nnyo. Tulekenga okwegomba kubanga mu bintu ebingi ebyo bivaamu obuzibu, era obuzibu obwo tubulabye mu mawadde ekyokulabirako nti buli gy'oyongera okuba n'ebintu ate gy'oyongera okuba n'ebizibu. Twaligambye nti amawanga amagagga tegaali baddeko na bizibu bya COVID, naye COVID gye yasookera si lwakwegomba. Naye tulina abagagga bangi n'abantu bangi nnyo abamu Yesu waliwo abantu abakkiriza mu Katonda, n'ekitulaga nti okuba n'ebintu ebingi sisikwe kuba n'obulamu ate sikwe kuba n'okulinaana Katonda. Kubanga amawanga agalina ate ge gaasookwa okubonaabona. Katonda nno n'atukuuma si kubanga tuli bantu balungi nnyo, ne kubanga yatukuuma lwakisa. Tuziwuliza obubaka buno enkyaleero bwe tugabanye ffenna. Kale ekirungi abantu bano benjogedde ku bantu ddala gye bali, bonna baava mu mpisa embi ezizo okuzannya zaala ne bakyuka. Kubanga zaala n'akutwalira ddala obulamu bwo. Ono sports betting, kasito yingira sports betting, ojja kwesanga toyina budde bukola mirimu. Ojja kwagala okufuna amangu kubanga olowooza nti ku luno bwe nnaafuna maybe luli nafiiriddwa ku luno nnaafuna. Tosobola kukeera n'olima, tosobola kukeera n'onoonya mulimu, tosobola kubaako na magezi gaga nti kankole kino. Ate senga ofunamu nno ekitono oyinza okugamba anzi wano wenja okubeera. N'ebyo byonooneka ate bikuyisa bubi ddala. Kubanga era bwekito bwe kiri, n'ebiziba mpisa mbi nga weegomba bwegombi era zikuviiramu ebizibu. Okwo okulabula twali kututte nga kukolo eri ggwe banno nabo bagambe nze nange nfunamu okuyiga. Neŋŋamba newankubadde naalyagadde mbi ne kino ne kiri ne kiri, naye senga ebintu bye nnina mbikozesa okuweereza Katonda, okuyamba abafiiriddwa bannamwandu, okuyamba abaana enfuuzi, okuyamba abalwadde mu malwaliro, okuyamba abantu abasibiddwa, kiyinza okutuwa essanyu nga munnaffe Rockefeller lye yafuna. Biki bye tuyize enkyaleero? Ekisookera ddala tuyize nti okwegomba kubi.
n'ebintu zaala sports betting ebyo bibi okwegomba ebintu kubi kubakwe kuvaamu ebizibu byonna. Lucifer yafiirwa ekifo kye n'anaatusuula mu buzibu buno bwonna. Era teeka mu mateeka agaweebwa Musa ate naffe agatufuga kubanga tuli bantu. Okwegomba kwononera ddala obulamu. Tulabye bannaffe aba babiri ne bava mu kufuna ekitono ate ne baddayo ate ne bafiirwa. Abamu batuuka n'okwetuga ng'obulamu balemereddwa. Naye ka Yesu atugamba nti twali egombye eneegomba ennungi okumuweerezanga olw'aba obwakabaka bw'omu ggulu, okubuulira enjiri, okuwaayo eryo eyo abatayina. Katonda abeere naawe nkyaleera, kulembera emirimu gyo. Katusabe. Mukama omulungi, tukwebaza kuba tuyize ku kintu oluusi kye tulowooza mu mitima gyaffe nti kirungi, kubanga twegomba n'olaba ennyumba ennungi n'ogyagala, n'ogamba nange naali agadde oggula emmotoka eyo, naye tukitegedde nti ate kusingawo twali egombye ebintu ebireeta obwakabaka bw'okujja amangu n'okuweereza abantu bannaffe. Otuwa olunaku olulungi, otukulembere mu bye tugenda okukola mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Olwo nno ebisuubizo bye birabike gy'oli.